Baatugambanga abatusomesanga edda ne bajjajjaffe edda baatugambanga nti enkoko eŋŋanda tekula, enkoko eŋŋanda tebiika, enkoko eŋŋanda yeetagejja. Ku guno omulembe omutebi ne tuteekawo enkyukakyuka mu nkoko eŋŋanda. Enkoko eno eŋŋanda twali twamanyira nti ffe enkoko eŋŋanda erina kuba ng'etambula n'eva e Busega paka Kyengera enoonya byakulya, nga yeebyenoonyeza ebyokulya, nga yeerina okwenoonyeza ekyokulya n'ekyokunywa, nga naawe okusula kasita ogiyingiza n'oggaliira tomanyi oba esuzeewo oba wannyogoga oba watobye oba wakola ki oba wakola ki. Ne tugamba nti nedda, enkoko eno okwagala ogifunamu katubitereezeemu. Mikwano musibye muti eyo, kansubire nti musibye bulungi ku lw'ekisa kya Katonda. Abafunye ebirungi twebaza Mukama olw'ebyo ebirungi Mukama byamutuusizzaako, ate n'abafunye ennaku abayise mu biseera eby'okusoomoozebwa katusabe Mukama abanyige ebiwundu era atunule mu nsonga zammwe. Bamikwano olwaleero nzize kwogera ku nkyukakyuka eziri mu nkoko eyaffe ennansi. Edda twali twakimanyira nti enkoko eŋŋanda y'enkoko etambula obutambuzi, neyeenoonyeza akayanzi, neyeenoonyeza otuzzi otw'okunywa, neyeenoonyeza akawuka kamunyeera, naye nga kamunyeera nga ne bw'opima mukwano tosobola na kugamba nti kazitowa bwe kati. So bamikwano, enkoko ennansi eya luno twagikyusaamu olwa guno omulembe ogwa .com, olwa guno omulembe omutebi twagamba nti nedda naffe katulabe enkoko yaffe eno ennansi bwe tugirunda ne tugirabirira nga bwe tulabirira ziri endala esobola okutuwa ekyo kye tuba twagala. Ansanga eri yes. So ne tugamba kale katulabe oba naffe eyaffe esobola okukula ng'eri bw'ekula, esobola okugejja ng'eri, esobola okubiika ng'eri. Twali twakimanyira nti ffe enkoko ezaffe ze zitakula, enkoko ezaffe ze zitayala, enkoko ezaffe ze zitagejja, enkoko ezaffe naye bamikwano kugamba ekintu kimu nti enkoko eyaffe eŋŋanda twagigattako, twagyongerako value, twagyongerako omutindo. Ne tugamba nti katugirabirire nga bwe tulabirira ziri endala naffe tusobole okuba nga tugifunamu. Tuleke okuwaana biri eby'abalala ng'ate n'ebyaffe bisobola okukola ekyo kyennyini kye tufuna mu biri eby'abalala bye tujanjawaza. Taata wange yalina ente ewaka, ng'alina ente eŋŋanda, ng'alina n'ente maleeto. Maleeto bwe baali bamusomesa maleeto endabirira gy'alina oggirabiriramu. Ne bamulaga nti maleeto okugifunamu olina okuba ng'ogiwa ebisagazi, olina okuba ng'ogiwa ebiwata, olina okuba ng'ogiwa amazzi, olina okuba nga tesiba musana, olina okuba ng'ogiwa kisula, n'alabirira ente. Si ekituufu buli lunaku ente eri yavangamu lita 10 y'amata. Naye ng'amaanyi ge tugiteekamu ddiya mangi. Kati bwe nnakula ekintu ekyo ne mbeera nga ngira bambi buli Obuganda bwo nga tubusiba ku ttale nga ne bwe baba bafuuyidde enkwa nga Obuganda bwe basembayo okufuuyira eddagala bwe lisigala bwe litasigalamu tebabufuuyira. Kati nabeerawo neebuuza nga nkuze ne ŋŋamba bino nno ebimu tubisomesa n'abaana local breeds do not grow fast, bye tubeera tusomesa. Naye nga in actual sense bw'obiwa care n'obirabirira n'obijjanjabisa nga bw'olabirira biri nabyo n'obirabirira bw'otyo mukwano nabyo bikuwa ky'oyagala. Nti lwakuba ffe twakikwata nti oba nkoko oba nte oba mbuzi ziri mu breeds ziri mu zoo tezirina kwotebwa musana anti tuzitwala nga tulina n'olulimi anti nzungu munnange olina ggirabirira ndabirira ya kizungu. Naye nga n'eyaffe mukwano ennansi nansangwa bw'ogirabirira mu ndabirira ey'ekizungu tefa, nayo yeeyagala ate era nayo kwe kubeera okunyirira kwayo era ge magoba gaayo kw'ojja okufunamu. Bw'ogamba nti togirabiridde eyo gy'ojja okusanga ng'era tekula.
bw'ogamba nti ogirabirira era yeyo gy'ojja ogamba nti emala mwaka mulamba okubiika, bw'ogamba nti ogenda girabira yeyo gy'ojja ogamba nti tezitowa. I had a visitor here. Sijja muyita visitor, yali azze okusoma musomo Hajat, yabalaba vidiyo awo emabegako mwamulaba. Hajat yakwata mu nkoko zange n'angamba mwattu nzaagadde ate zizitowa, like bw'azitunulye bw'ati aba alaba ng'etazitowa. Ffe obwongo bwaffe bwakwata nti enkoko enganda y'etazitowa, y'etagejja, y'etabiika. N'angamba baamugamba enkoko enganda bw'ogijjanjaba tewona. Yakingamba namugamba sikiwulirangako, enkoko enganda bw'ogijjanjaba tewona. Ne mugamba mpozzi singa bagamba nti enkoko enganda terwalalwala. I can believe in that. Enkoko enganda terwalalwala, nti ate ne bw'oba ogijjanjabisizza ewona. Ate okulwala kwayo erwala nga bw'ekuwa n'ekyo ky'ogisuubiramu. Enkoko enganda enkoko ebeera nga ndwadde naye ng'ekuwa eggi buli lunaku, okitegeera. So badiya tuve ku guyo omulembe ogw'emabega, katuli ku mulembe gwa .com. Enkoko enganda tugirunda myezi 4 n'etandika okulaga ku ggi, weewaawo nga tezitandika kubiikira kusa olunaku lwe lumu oba mu bbanga lye limu, naye nga ku myezi 4 bw'oba nga enkoko ogirunze nga bwe tuba tukusomesezza, n'ogirabirira bulungi, n'ogivacinatinga bulungi, n'ogiriisa nga bwe tuba tugambye, myezi 4 otandika okukwata ggi. Eyo nno y'enkoko enganda. Kati gwe ng'ogamba mbwa tekisoboka, enkoko enganda eribiikira ku myezi 9, oba yange eribiikira ku myezi 9. Ne mbagamba bannange, I have evidence. Nze buli kye mbagambako mba nakiyitamu ne mmala okiraba, nange bwe ntyo bwe nali. Nze sikkiriza nti bye batugamba bituufu. Kati nze mba njagala nnyo okupuruvinga. Bwe nabiraba nti bituufu nange bwe kutandika okukola ki, obbagamba ekintu kino. Nze era mbagamba nnyo mu vidiyo zange nti nze kyenkozesezza ne kinkolera. I come out and I tell you that this and this worked for me. So bamikwano tuveeyo mu eri embeera. Wano Busega, enkoko enganda gye batwalanga enganda mbu yeegoba akawuka oba akayanzi okuva e Busega paka Kyengera, ate nga n'akayanzi tekakutte. Can you imagine? Egobye akayanzi ekozesezza amaanyi, energy, naye nga n'akayanzi kebadde egoba tekola ki? Tekakutte. Kati enkoko eyo oba osuubira ddi okufuna weight? Ekisooka mu kugoba omwo esala weight. Esala weight ate ng'enjala egiruma. Naye nga ne kyebadde eyagala okukwata eri eteeke mu lubuto kigiremye okukola ki? Okukwata. Y'enkoko etambula okuva kuno ku Busega paka Kyengera, naye bambi nga ne kyenoonya temanyi we kiri, wabula egenda etambulira oba erina kyenaalaba ekibuuka, oba erabe we n'asanga kamunyeera. Ne bw'okuŋŋaanya bumunyeera 100 tebuvaamu bulamu. Okitegeera kyengezaako? Bumunyeera, abamanyi bumunyeera abanze oba lwe Luganda olutuufu, ne bw'obukuŋŋaanya 100. Okitegeera? Ne bw'okuŋŋaanya bumunyeera 100 mukwano. Kati gwe baliriramu enkoko eri mu kugenda ng'etakula enoonye kamunyeera. Ate abakazi tulina ettima. Enkoko zino enansi ewaffe mu kyalo gye nabeeranga abakazi baayo oba n'abeeno simanyi. Tulina ettima. Ffe enkoko bwe yajjanga awo kumpi n'ekiyungu twayiwanga amazzi ge twozezzaamu ebintu. Jjukira zinywa ne zitakulatakula. Kati nga mulaba ate eringa ekyafuwaza, kumbe omwo bakyafu mwayiyeewo amagi, amazzi yagala kunywa amazzi, kati nga tugigoba n'ekiyinja ekole ki? Yeyongereyo. Omukazi bw'alisanga enkoko ng'erinaawe erina kyeri mu kulya, alina bye yadde akola awaata, ffe tutera okubeera ewaka. Ensonga lwaki ndi mugamba abakazi tulina ettima, ffe tutera okubeera ewaka oba owaase muwogo waliwo okuddaako obuzzi, ogigoba misinde egende ereke kukyafuwaza waka wanti oli muyonjo, naye bambi ng'enoonya kyaki? Kyakulya. So enkoko enganda ne tugimanyiriramu eyo embeera. Ffe twali twagimanyiriramu eyo embeera ne tugiteekako ekikoligo mbu tekula, teziyala. Kati ne tugamba ziggyeko ekikoligo ekyo, tutandike ozirabirira, amazzi gabe nga gagisanga awo,
emmere ebenga egisanga awo nga tugijjanjaba tugivaccinate tulabe bw'etaatuula. Ku ssaawa eno enkoko ennansi twagikyusa ba mikwano. Y'enkoko ebiikira ku myezi 4.5. Empanga y'empanga gy'osobola okutunda ku mitwalo 3.3 ku myezi 4 n'oggyamu akasente koddiya. Si bye biri nti empanga ogirunda mwaka mulamba okufuna ssente. Nzijukira mu buto bwange nalunda empanga oba gyawera n'emyaka 2. Nalunda empanga nga njagalamu ebbaaga za ddino. Ddino oba abaza emyaka abenjogera ddino waliwo abategeera ddino. Njagala bbaaga ya ddino, nalunda empanga olw'emyaka gyali emeka. Naye mukwano Mukama n'annyamba n'enjiwa gwe nagiwa ampe ebbaaga ya ddino. Nga njagala eby'omulembe, naye njagala eby'omulembe bambi. Naye nalunda empanga ebbanga lyawerera ddala nno. Sijjukira bwe naye nga lyawera. Jjukira enkoko z'edda, si enkoko z'edda, enkoko z'omu kyalo ze zeenoonyezaako okulya. Kagabe mazzi. Lwe mulitegedde nti erwadde nga muyengawo kamulali n'envu, which is good. Naffe zino tuziwa kamulali n'envu nazo nga zirina mu kasenyiga. Naye nga liri eddagala lyetuzijjanjabisa. Naye kati ennaku ne tugamba nayo katugiwe ku kavitamini. Nayo katugigeme. Nayo katugiweere amazzi awo mu kifo w'eri. Ekintu kino eky'okugiweera emmere mu kifo w'eri n'amazzi kigiyambako okukula amangu n'okukola weight. Kati eri enkoko etambula distance mayiro nnamba, ogisuubidde ddi okukula ng'etambula olugendo okuteekako weight gye yandibadde efuna ate gy'eteekamu. Obuzito bw'eteekako buggwako olunaku. Tugeze n'eri olwaleero singa Mukama agiyamba n'efunayo ka Christmas n'erya n'ekkuta olwaleero, enkya emmere yonna gy'eba yalidde eggwaamu olw'olugendo lw'eba egenda okutambula. I'm telling you the truth, my dears. Kati tosuubira nkoko eyo etambula mayiro okuteekako weight. Tosuubira nkoko eyo kukuza bwana bwayo ng'eyenjeera bwenjeezi nabwo. Kati ffe tugamba ekifo obwana bwe buzadde ebisa amagi gaayo tetugenda si kuzaala kubiika. Bw'ebiika amagi gaayo tetugenda gigawa. Ereke kuggwaamu. Tutwala ku kyuma ne twaluza ne tuleeta obwana. Yo n'esigala ng'erya bulungi, n'esigala ng'enywa bulungi, netusigala nga tugiwa kavitamini, n'esigala ng'ebiika. Naye enkoko eri gye tumanyi bwe yabiikanga n'emala okubiika n'etandika okumaamira. Ennaku 21 eri mu kumaamira magi. Eggye eryo libuguma, my dears, eggye eryo libuguma. Jjukira mu period eyo ey'okumaamira amagi erya kitono. Kati egenda okuva mu lumaamiro ng'ekozze nga ne bagikuwa tosobola girya kuba eba terina kasavu n'aka. Tulaasa ne nebuuza lwaki enkoko ezo ziba tezirina kasavu n'akamu, ziba tezikyanoonya buwuka. Jjukira buli lw'ebeera egamba nti kati kangende ekyengera, kantambule ku baana ebusiga ngende ekyengera nabo bannaafunayo k'okulya. Kati eri homoni y'okumaamira ng'ejja ng'edduka eddayo ku magi. Okitegeera? Ng'edduka eddayo wa? Ku magi. Kati enkoko munnange efaananako bw'etyo. Oba ogisuubidde kugejja ddi, oba ogisuubidde kusavuwala ddi, obukoko Obuganda bwe butasavuwala. Bwe tutyo nno bwe twali tuziwadde bambi ebikoligo. Enkoko eŋŋanda tesavuwala, enkoko eŋŋanda tekula. Bagimanyiiko kimu kuwooma, naye bw'eribeera ensavo eyo si ŋŋanda. Bw'erikula ennyo eyo si ŋŋanda. Naye Mukama Katonda bw'ebiika ennyo eyo si ŋŋanda. Kale ne tugamba nti jangu tukuguze enkoko ennansi. I'm sorry to say eŋŋanda ennansi. Jangu tukuguze enkoko ennansi eya day 1, jangu tukuguze akakoko ak'omwezi. Akakoko aka day 1 ka 3.5 zokka tetukaseera. Then enkoko ey'omwezi ya 9.5. Jangu tukuyigirize bw'olunda enkoko ennansi era mu musomo ogwo nzikiriza nti tojja kwejjusa. Bali ewala mitala w'amayanja musobola okujja ne musomera ku online. Asobola okujja ku faamu, jangu direct ku faamu.
gwaliyo nga luli wala ne faamu yo, I can go and train for you your workers at the farm. I can visit your farm. Ne tubaako ate kyetukyusa ku faamu yo. Naye nga thank you so much for supporting Molly Local Poultry Farm. Abagula obukoko, abagula amagi, abagula obukoko obw'omwezi obwa day one, thank you so much for supporting Molly Local Poultry Farm. My viewers, my returning viewers, thank you so much. My new subscribers, thank you so much. N'abasubscribing edda, thank you so much. Bambi tova ku video nga togiwadde like ate era commentinga wansi awo manye oba oli awo bwe nsoma comments nfuna like zimpa ekifaananyi nti abantu bange ba viewers bange ba followers bange beetaaga kumanya kino nakino nakino nakino. Then share the video to your friends, to your colleagues, to your spouse. Tomanya osobola okukyusa obulamu bwe, nawe naakubala omu ku bantu abalina omugaso mu bulamu bwe. Waliwo ebintu ebimu bye tukola ne tuba nga tulina engeri gye tuyambye abantu indirectly. Okuyamba omuntu tekitegeeza muwa ssente. N'omuntu n'oba omuwadde buwi magezi oba olina ky'okyusizza ku bulamu bwe. Abantu tetubaagalaako ssente zokka, tulina ebintu bye tubaagalako. So kati goyinza okubeera oyogamba naye sharinga vidiyo eno ate tuleke okweyagaliza ffekka. Abamu mweyagaliza mwekka n'ogiraba n'obaako ky'oyizeemu naye n'otayagala kusharinga ekyo kintu ky'amagezi na munnoowo. My dear, share the video. Share the video. Omuntu oyo gw'onoosharingira ojja kukyusa obulamu bwe. Bangi banoonya olumu ekintu ekibagattako naye nga tebakiraba. So gatta ku muntu oyo. So my dears, thank you so much for viewing, for subscribing, for liking my videos. And if you are new on this channel, consider subscribing. I love you so much. Let's meet in the next video.